Thanksgiving Coffee Company has widened its efforts from just buying coffee, providing clean water filters to farmers of Uganda. When these filters are distributed to farmers, after some period of time, we make a follow-up to find out how the project has changed lives of household farmers, and here we are. Amanya Gange, Peter Mdiri John, Ntula Mdiri Jena Chigaro, Amanyuni Sabu County, Mnumba Yange, Nzene Mkazu Wanga, Bantu Babili, Nabazukuru Bange, Munana, Bantu Kumi, Benda Vidira. Nnimiro Yange, Jenda Vidira, Namwe Vikoro, Mkumi Satu, Mubi Satu. Mukufumba amazi twali tutema emiti tuzikaza kwanza tufumbisa amazi atenga enkuzo ba emiti ezo zibade zituyamba mu manyi zaffe twali nga tetunaba kufuna filter eyo twali to nalindo aza kwa bana mu mwezi mirundi nge bile satu ne kati ngo twajifuna yakoma. We visited the family of Satina and this lady gathered some of her children to take a picture before the interviews. Amanya gange ndi Madina nafuna mbera na mabwa na manyinyi mbale ndi musilamu nyumba yange na bantu abana bali 11 nakwe ne ba wange tuli bantu ba 13 twali tugajja ku mfuleji amazi ago ni tugafumbako tuyiwa mu nsuwa tuliyoka tuganywa yetubanga tulemeddwa kufumbako tuleta akatamba na tuleka ku nsuwa netuliwako mukatambalako tugasengejamu tuliokatumi bali tulwaliriranyu musujja agutulumanyi atenga amazi mwali mugafumba bali tugafumba nenga tulabirawo tulikola ki tulwala. Nze namutego Robina nga ndi mu kitundu ky'embiiko omuluka Aisa egombola na manyonyi Mumbale district ndi mulokole ndina famire ya bantu 13 amazi twali tugajja ku borehole nenga tubadde tutekanga mu aquasafe. My name is Lena Mutegum. I am 5 years old. Okay, where do you go to school? Hadassah Nasare Primary School. Thank you Mr. Kasef for giving us good water. Nebaza ekitongole kya Thanksgiving awamu ne Shalom Cooperative yaffe olw'okutuwa filters obwo kubanga butuyambye nnyo ne tubanga tusavinga ku ssente ne tubanga tunywa amazi agali safe okubanga twetangira ku ndwadde eziretebwa n'amazi agatali malungi. Kale tubeebaliza ddala nti tusiimye bwongerwa bwe kibanga kisoboka batwongere obulala ne bannaffe abaafrika ku olwo basobole nabo okubawa. Mukama abampeere nnyo omukisa. You can now see how our project have changed lives in Uganda. Mr. Pinhas, a resident and a farmer of Namanyoni, enjoying clean water with his children from the clean water filter. Amanya abampeere musenze Pinhas, ndi musajja mu Yudaya, nina abaana. Nkuma waka abaana bali 7 mu kusima okw'amaanyi ennyo filita enyambye naddala mu sizoni enkuba bwetonye nnyingi amazi gano gaddugala netulemu waka engeri ekyusa amazi ago negabaki negaba meeru kati filita netuyamba yoba oyiwamu amazi gano gakyuka mangu ne gadda mu kala yaayo negaba meeru ekyokubiri ku kyo negajjamu obukyafu buli naddala buno bwali butambula bubamu ng'obuwuka buka buti ne buvaamu kati bw'onywa nolabanga bulamu bulungi. Nali ngula makerenda kumpi buli wiiki ne kati sikyagula makerenda. Kizinda Mugwa Solomon nga ndi mutuuze wa Nkoma Center Nkoma Parish Omanyi Sabu County Anglican Church of Uganda. Tuli bantu 10 bendabirira twanywanga direct nga tugajja mu kidomolo nga tetugafumbye nga nsonga kirwaki temugafumba ati nga tetunakusomesa bulungi nekirala nga tetulina nku ezifumba ki nga nzibu okuzifuna emirundi ziwera
abaana bansumbuwa nnyo era n'omukyala katoo yagenda mu ddwaliro bamugamba nti omusujja gwa tayifoodi tebamugamba atea okufumba amaazi naye ng'enkunga nzibu kukalubizibwa ki kwe mwali muyitamu gwe ne mukazi wo nga amaazi alina kunywa mafumbe oba nga alina kugula buguzi anti kati engeri yesente nga olina okufulumya sente ate obuwiiki nga baidena ebiseera ebyo ngaensimbi ezo teziriwo olina emwanyi ebikolo bimeka nina emwanyi ebikolo bisanvu watandika mwaka ki okulima emwanyi nduddewo nnyo kutandikira ku bazeeyi bange nze engeri gye yava kati nandekera waka okulinda waka ningenda nga nyongerako ezimu. Noted from the interviews, water sources and storage have been a big challenge in almost all cooperative farmers and still remain a challenge in those families that have not yet benefited from our filter project. Zifati na msede na mwande na manyinyi. Ndi Muislamu. Ni miaka 54. Nkulembera nabo 13. Okutandika okulima emwanyi nali nkyali naki bazee wange. 9-5. Ye twasomesaako naye abaana abawera ng'oba. Batuukatuukako mu bibiina ebitono kya 6-7. Siniya wanu n'afa. Kati nange ne ntandikira awo n'emmwanyi ezo zennyini nga bwensomesa abaana. Tuusa lwo abataano yabafulumyeko. Bwe twafuna obulwadde twatandikanga kufumba. Nga tugafumba ne tuyiwa mu binika oba mu kidomolo ne tunywa. Okukaluubirizibwa. Enku tetulina n'amanda nago. The current findings also indicate a gradual increase in the number of heresy cases among the beneficiaries as compared to before the start of this project. However, some families are still in danger as one filter is still not enough for a big family.